It is the final channel B in the no. Ngolunako olwalero katutandikire ku Bebe Cool. Bebe Cool asubiza zuwena embaga. Asubiza zuwena embaga. Ngatuvode mu bintu bene bya senyigo mukambwe. Manyi senyigo mukambwe yafuka senyigo mukambwe. Bebe Cool aine mbaga gye yabaddayo embaga yachaliwe. Nalabanga omukolo gwanyumye nnyo. Natekayo ka video n'agamba bannayi. Ala tuwo bulamu bino byo nawe bigwa nafe tukole ekintu nga kino jukira Bebe Cool yasubiza da zuwene embaga bamujukira oluyimba lwa kokodiosis era yamusubiza mbu ndi kukuba embaga mu December katusubire ndi mu December ali mukuba embaga yoyo Bebe Cool ebintu byembaga kati arabikira dalanga ali serious akoyo okuyeyezebwa. Yagamba ye musiramu yamala dokuwowa nyenduza n'abasiramu bakuba embaga wadokuwowa kuliyo okubiranga ndowooza okwomuddiini naye kati simanyi bwagenda kikola naye ago mawulire gava Bebe Cool tumwagaliza birungi biwerere asobole okubeera ng'awoowa mwana muwala mamizu bamuwowe bulungi nnyo bamukube n'embaga buli omu akkirize nti Bebe Cool mubyaddala. Naye ndowooza omukazi nga Zuwena aba asaanira ddala embaga. Omukazi nga Zuwena y'asaana embaga. Muzaalidde abaana mukulaakulanye mwenna. At least awo omuteekamu akasente k'embaga. Bakkiriza ddala mu butuufu omusajja embaga abadde asaana ogikuba mukazi we amuweesa ekitiibwa. Sikirinaako obuzibu ekyo. Bebe Cool tukwagaliza birungi byereere. Embaga ogikuba Zuwena. Mukweyongerayo. Mawulira agasenyiga omukambwe waliwo ebiragiro ebikakali President Museveni byafulumizza nga tugenda mu lockdown ya naku ana mu bbiri kati gwe wenna eyategeka embaga yo mu bbanga lino ndi ennaku ana mu bbiri oba omukolo gwonna twali twagamba abantu bibiri ng'abantu mugenda mu bimenya kati nno ndowooza eyo embaga Bebe Cool gy'asembyeyo okubeerako kuba ye kulagirawo ddala nti eyo si y'abantu bibiri okitegeera. Abayimbi badde bazeemu okukola ka bizinensi mpola mpola ebivulu nga tebannadda naye ng'eno mikolo bayimba abantu badde bazeemu okukola emikolo ng'era buli omu tafaayo naye kafi yazeewo n'amateeka ne geeyongera. Omukolo gwonna gw'olina okukola tegulina kususa bantu abiri 1, 2, 3, 4, 20 tebasukkaawo mwenna kitegeeza muddeyo mu saantifiki we eyokukola emikolo. Lulindo saantifiki yali abantu bibiri kati bantu abiri 20 tesukka waawo. Amasomero gonna nga musanvu 7th June amasomero gonna galina kubanga maggale. Abazadde abamu babadde bakazaayo abaana wiiki emu wiiki bbiri amasomero galina kubanga maggale ennaku ezo 42. Wontegeera bulungi effective June okuvanga 10 public transport ejja kuba esaliddwako nga tekyakkirizibwa kutambula naye ate ne private means mulina okubeeramu abantu basatu ate tolina kusukka district mwoli woba oli Kampala ovugira Kampala togenda Mukono togenda Wakiso. Wadde bagambye zino basobola ozireka olw'okuba ziringa eziri mu region y'emu Wakiso Kampala Mukono naye tosukka kaawo n'owe Mukono togenda Jinja togenda Buyikwe togenda wa buli muntu abeere mu district ye. Ekyo kyokyo kiyinza okubeera ekizibu okwenforcinga naye nga lyetteeka. Ababooda babakkiriza oweeka omuntu omu naye nga kasita munaalemu okugoberera okuweeka omuntu omu bajja ziggalirawo ddala. Abasomesa mwenna okuddamu okusomesa mulina okubeera nga mugemeddwa. Teri musomesa agenda kuddamu kukkirizibwa agenda mu ssomero okujjako ng'agemeddwa. Bedmaster babagambye ekyo kye mbamukola. Tokkiriza musomesa yenna kudda kusomesa ennaku 4 nga ziweze nga tannagemebwa. Ekitegedde kitegeeza mwenna mwenna abadde eno ne mugamba eddagala si lyesiga amateeka ndowooza mugawulira bajja tuka bagambe buli mukozi yenna w'akolera alina okuba ng'agemeddwa definite ne mujja kwegemya. Mujja kwegemya abakozi mwenna mujja kwegemya tewajja kubaawo kuwakana. Amasomero
enagambye damasomero magale chachezi obao nao nowo kusabira amasinzi zogo na magale kanchi ite bwendi amasinzi zogo na magale President Museveni biebiragiro bya isiza ebimu kwebyo ebinji emotoka yo private means mulino kuba mwa bantu basatu temusukka kao bantu basatu kebe drone kebe radius kebe chi baba abantu basatu mu motoka eri private temusukka kao ate mutambulira mu district ya mwe temugenda mu ndala kinono ekirwadde cheyongedde okuba ekyettabu abali emulago basobola okugamba ki ekiriyo nze kenyini wenkolera waliwo nambe mukama wange ye ali ku oxygen emulago olunaku olwaleero byebifaananyi ebiweerezeddwa ku mikutu we tukolera ekitegeeza ekirwadde kyatuuse edda mutusabire bannaaye ekirwadde kyatuuse edda mutusabire wenkolera watali wano ku final channel wadonze mukama wange naye gye nkolera ewalala kyeva mulaba munda balwaggulo ye mukama wange ali ku oxygen kitegeeza ki kitegeeza ekirwadde kyatuuse kyeyongedde kigambibwa senyiga ekika ekikambwe ekya India kyatuuse dda wano era ye mbeera eyo gye tulimu twetaaga sala zokka ekisinga okuluma ku mulundi guli abantu bwe bagenda mu lockdown abantu bajja ne batona kawunga sente biki sente tuwulira waliwo eyazeewola tewali ddwaliro lyazimbibwa tetumanyi ennamba nnene nnyo ennamba ole gye baali bategese teriiyo bikolayo kwegamba tulinga abateetegekangako tusigadde ku bwa katonda katonda y'anaatuyamba maybe n'okwekweka naye ng'ekikulu kya byonna bwa katonda tewali ewo kirala kyonna kiyinza kutaasa munnayuganda embeera tewannyo ssuubi wabula eyoleka okutya naye wano wenneebuuliza Tanzania bakikola batya abaaba bo emitima gyakaluba nnyo naye tugoberera amateeka gonna nga ebagatuwadde tomanya Katonda kw'anaayongereza okutuyamba oba amateeka ganaayongereza Katonda kyatukoledde because it is by the grace of God nti Uganda ekyaliwo bwetyo oba naawe kenyini ampulira oba nange kenyini tigasobola kuba maanyi gange kuba okugoberera amateeka ago si kyangu nnyo tuli mu ekonome eya cash economy kitegeeza sente bw'ogenda okugula ekintu bakuddiza balansi tomanya ani yaziwaddeyo n'ozikwatako n'oteeka mu waleti n'ozireka keeka kwegamba otunula embeera yonna gy'oyinza okwewalamu obulwadde buno nga mu butuufu Katonda yeeka ayamba teri ayinza kulimba bantu nti magezi gaffe at least nze sijja bikkiriza ebyo nyongera okujukiza nti amawulire gano gali sponsored by Dreamline Pictures 256 Dreamline Pictures 256 be bakafuluwa ebifaananyi ne videography gwe wenna alina omukolo photoshoot birthday wedding introduction byonna ebyetaaga ebifaananyi mu video ba camera still photos kube namba y'essimu eyo oyogere n'omukulu Frank omukulu oyo Frank ajja kutuusa ku Dreamline Pictures 256 obenga osobola okumuwa bizinensi mukwataganyize wamu olabe ng'omukolo gwo tegufuuka kikolokolo olw'ebifaananyi wabula gufuuka omukolo nga gw'amaanyi kwatagana nabo Dreamline Pictures 256 obenga osobola okufuna okufuna ekyo kyennyini eky'omutindo nyongera okujukiza nti mbasaba nnyo okusubscribinga okomentinga n'okusharinga tunabenga final channel at least etuukako ku Gold Award Gold Award tulabenga tusobola okugifuna siiva mwebale nnyo twagifuna essaawa eno tugoba Gold Award naye speed tennawa nnyo suubi naye era kyonna kyonna kyekiri bakyali bange mwenna mbatumiddeko era ne mbagamba nti mwongere okuwagira da final channel wensoma amannya gatera okubeera nga ge gamu naye neetaaga okuwandiikayo amannya amalala njogere ne ku bantu abalala kuba bambuuza zanerofo olitutumirako ddi kyetaagisa ki tewali nnyo kinene just nowandiika amannya ago mu komenti
nembera nga nsobola okutumirako. Bwe ndayagala okutumira era nakyo solo kintera wawo mu comment. Nja kubanziyitamu ndabe nga ntyusa ku list ya manya. Naye abakadde mwenna bannaye mwebale twatandikira ku day one paka kati. Sinza kubeera bira ndebaza nnyo Roscovia UK, Aisha Prosi, Magico Businje, Lukia Lukia, Penny, Aisha Bate, Migide, Nancha, Sharifa Nancha, Sweden yeyo, New Mlala Olivia, Nakonde, USA, banaye mwebale nyo, kubeera nga muwagira la final channel. It is the final channel being the no, I'm out.